Yes, mbaniriza akadde kano. Mwasibye mutya? Muli mutya? Ngenda kubasaba musubscribinga ate munyigire ne kade bagita Fade TV Village. Abali mu ggwanga erya Saudi Arabia mbatupeddeko ne bagamba nti mugera okubaga mugifollowinga. Ensonga za Kasumba Juma tezinnaba kuba nga zikomekkerezebwa. Maama we akyalemeddeko, maama we akyalemeddeko, agamba naye mwana ekyo kigenda mu maaso. Maama w'omwana, maama wa Kasumba Juma, ebintu byongedde okuba nga bimutabula. Jjukira agamba omwana wange bw'aba yattibwa, mumpe ebisigalira bye, Agamba nti mwagaana okumusonyiwa ate n'ebisigalira mubiremedde. Sitoole ki? Mukazi wattu asobeddwa, akyabuliddwa omuntu yenna akola ki agenda mu ggwanga erya Saudi Arabia okukakasa okukonfaminga oba ebisigalira by'omwana byakola ki, byaterekebwa, babiwe abantu, babiwe abantu ba ogamba abantu baabyo oba babiwe omuntu waabyo. Bw'aba nga yattibwa, omulambo gwe gukomezebwewo e Uganda. Maama wa Kasumba Juma kyayagala, ayagala bwaba bagaana okuba nga bamusonyiwa ne basalawo okumutta, bamuwe ebisigalira by'omwana we. Si kuba nti newankubadde bagaana okumusonyiwa, naye ate n'okumuwa ebisigalira by'omwana nakyo kireme kugaana. Era ono yasabye abantu bangi bakole ki, bamukwasaganyize, kujjukira bali babiyingiza mu Maama Fiina. Naye Maama Fiina alabika nga yakola ki, alabika nga yava mu nsonga zino, kubanga ebbanga eriyise mabega, ennaku eziyise mabega, baadde batera okuba okutuuzaawo edduwa wa maama wa Kasumba Juma, okusabira Kasumba Juma, okumusabira edduwa. Maama wa Kasumba agamba nti tajja kukola ki, tajja kutuulaawo azinge emikono okutaasa omwana kwagaana ne basalawo okumutta ate n'okumuwa ebisigalira naye ate kifuuke luyimba, abigaanye. Agamba nti bannange yeetaaga sapooti, yeetaaga sapooti okuva mu gavumenti. Omwana waba yattibwa, banoonyerezeeko, banoonyerezeeko bakole ki, bamuwe ebisigalira by'omwana we, amanye nti omwana yamuziika kyaggwa, amanye nti yamuziika kyaggwa. Amanye nti kyaggwa, kubanga essaawa zino mukazi wattu asula mu bunkenke, asula alogootana lwa mutabani we. Ndowooza mulaba bannange abakukusa ebintu bino ebiragalalagala, ojja kubikukusa bijja kufuukira ekizibu, ojja bikukusa bijja kufuukira ekizibu. Kati essaawa zino maama wa Kasumba Juma takyafuna ku mirembe, mukazi wattu ajja nakufuna ebirwadde ebitategeerekeka, ebirwadde by'omutima, bipuresha puresha bijja nakutuka aba abadde abirinamu n'okubifuna. Ebintu ebyo si birungi. Bano abasajja bajja kubawanika ku bulabba, bajja kubata nga tewali waagamba, kubanga bo amateeka gaabwe mawandiike. Si bakibagamba eri abaana abasinga bakyenyigira mu bizinensi ezo nga balowooza mbu ziyingiza mangu essente. Bajja kukukaba, bajja kukukaba. Munoonye amawanga amalala gye mutambuliza ebintu ebyo, naye nga si mawanga g'Abawalabu n'amawanga ga Asia agamu. Mugeegendereze, kubanga nkiwa eri ababitambuza ebyo ebintu nga ze bizinensi zaabwe, naye bajja kukugwamu, bajja kukunyiga, bajja kukunyiga. Kubanga essaawa zino Kasumba Juma ne bagezaako okugamba atya nti baabimutega butezi, abasajja bagamba nedda. Naye nga nawe oba okiraba tebayinza kuba nga babimutega butezi, ng'atwala ebbanga ng'abimira, nabimira bulungi, oba babikuteze mpoziko nga babisanze mu nsawo mu bbaaga yo gy'obadde okute, bagamba nti oba oliawo babimuteze mu bbaaga nga tategedde, naye bakusanze nabyo mu lubuto, Ogamba otya nti babikuteze butezi? Awo waava obuzibu. Naye ng'ensonga ekyagenda mu maaso ku sayidi yo, maama we akyalanye n'agamba nti mumpe ebisigalira by'omwana, ate oba okumusonyiwa mwagaana, kati n'okumpa ebisigalira ate nalwo lufuuke luyimba. Ono asabye gavumenti efe okulaba nga ekola ki, emuyambako okuba nga akomyayo ebisigalira by'omwana we, kubanga ensimbi era zijja kuba nnyingi ebisigalira okubijja mu ggwanga erya Saudi Arabia. Agamba mba mwagaana omusonyiwa, mumpe ebisigalira nakyo kiggwe. Mukazi otakooye okulogoota n'ogugumuka mu kiro. Stay on YouTube platform. Abali mu ggwanga erya Saudi mbatondeka, abali Qatar, abali e Uganda, abali e Germany, abali e Spain, mbeebaza ne bagamba nti muli bakabi nnyo. Ennaku zino basiba balomba dduwa ewakaawe, basiba mu kulomba dduwa ewakaawe nga bw'asaba abazza kisa okumuyambako okumenya ebisigalira by'omwana we, akomezebwe Uganda agalamizibwe bw'aba yattibwa. Agamba simanyi kyakukola. Ekyokukola takitegeera. Baagaana okumusonyiwa ate n'okumuwa ebisigalira nayo nakyo kifuuse luyimba. Kati agamba akole ki mukazi wattu? Bane mwegendereze mwenna mwenna, munoonye emirimu emirala gye muba mukola naye temwenyigira mu mirimu egyo egy'okutambuza ebintu ebyo kubiyingiza amawanga g'Abawarabu n'amawanga ga Asia agamu. Oba alifunako amawanga ga South America naye ate nayo biyinza okufuukira ekizibu mu South America eyo. Kaakati oba olina bivaamu buvi, biri risiki nnyo, obulamu bwo buba mu matiga, essaawa yonna basobola okukuba ebyasi ne bakutta, kubanga osanga amawanga agasinga nga ababayaga babakuba ku nnyama, ng'abayaga babakuba ku nnyama. Ba obakubye ku mutima ye ng'akuba ku nnyama, ate ku nnyama kutta, bakuba watta. Weriba asasi alikuba ku mutima oba ku mutwe, akuba watta, takuba ng'akusaasira. Byebyo munnange ebitambulatambula akadde kano, naye nga maama wa Kasumba Juma mukazi wattu alemeddeko ayagala bisigalira bya mwana we.